program zuri Amazon channel ya fazuri Amazon Express. Mtonda maji game kisa. Jiri mugo litwala lya lulenko kona liba mu enkoko mukaga. So ya no kuzala embuzi. Litunda. So litwala no lisimba siri akwalule simba simbi. Limeramu. So abagagala banange mujye girimu sawa zino ndi ku kudiri ku promotion mitundo bukadde bubiri naye ebujjako mu maaso ayo ngenkuba etandise otonnya nja kuba mitundo bukadde buna so mwanguweko mangu nnyo muliraba eritu weri olaba paza zoologa baguza kati nzano jajjago guleji jamu gule jiri osimba nerivamu embuzi nerivamu ki olaba lireetedde n'enkoko okwogera kati so amagi banaye enza galina oyagala kuwona obwavu oyagala kuwona sirimu oyagala okuwona kansa oyagala okuwona ki ejirino bisobola okuwonya nawe nga olina ebizibu ebyenjawulo gi just litwale olisimbe limeremu embuzi nimeremu endiga otandika ate okuwone obwavu otherwise lyabukaddewo anai pastor wa Uganda, I love you so much for hello anai kanga kuwa pastor abantu ajja kunyiga omanye watu abanye okubera ku video zawe ezo nivyeddini kati just mbadde enkola byange mbadde nsaga musina pastor gwe mbadde ngamba yenena just nze mbadde nsaga muko otherwise I love you so much nduma kwa kandi unbelievable guys that gather to mama the vibes abantu mwe namwe na jemuri I love you abantu abali Oman abantu abali Abdi abantu abali mu bunge la Norway guys abantu abali South Africa Kenyan people I love you so much abantu abali wan e Uganda thanks for hustling mwe bali kubanga muri bakozi atabali ebweru mwe bali namwe kubanga muri bakozi okubeera ntino mukolerera okulaba ntino muzimba ensi yaffe sente ze musindike eno zituyamba nnyo wadde tezikola ebyo byezandikoze mu ngeri y'emisolo ne thank you so much mwe mba mutuukiriza obuvunaanyizibwa obuzimba ensi yammwe mugase kinene nnyo ku ggwanga Uganda so we love you so much mwe bali kubanga muri bakozi you guys you pass through a lot you hustle a lot so tuyimirizawo naffe mujja kwekanga nti amaka mangi nnyo agayimirira ku muntu oyesanga nti n'omuntu omwana ali omu oba kadaama oba omwana ali mu America oba omwana ali omukyala yena naye nga e Uganda ayimirizawo amaka g'abantu nga 7-8 nga bonna bonna badipendinga ku muntu omu yekka bw'ati ali ebweru so you guys thank you so much. I salute you. Abasirikale baffe abali mu Somalia, abali mu ebweru, abali mu Somalia, abali mu DR Congo. Thank you so much because you sacrifice your life, you sacrifice your families, you sacrifice because guys, these are people who spend a lot of time on Gatabayina. Tebali ne family zaabwe nti osanga musirikale nti na lwa uniting ne family yobo wasetolinga okukola family olunaku lwaba omudde amagye so I salute you guys mwe bale kubanga you sacrifice your life to keep our borders nti ebbanga lye mumalanga mu keeping our borders clean ebbanga lye mumalanga mu keeping our security on our borders ebbanga lye tumala ate nga naffe tufuna eddembe nga tusobola abantu basobola okusula mu mabaala ne banywa ne batambula ne bakola biki so wechitumaye nga mbasaba nammwe mwechange muko kintu kyangu nnyo abasirikale nga bitano mwechanga ekintu mumanya mutegera mundoza mutegedde kyengamba mwechange muko nze wendi nja bakulembera bulungi musirikale atandikirwako nja muwango bukadde busatu so temulwawo mwechange nze mumpite lumu mwechange kyangamba mwechange mulekera okulya emmere ebijanjaalo bamusabo mukyere kyemuzaako gwamba temunkwata bubi manye bajja n'okukima ku musango gwa treason ayinza okujja n'okukimira ku treason abamanye treason musango muzibu nnyo omuntu eyakola wano ebyafaayo yalya gwe baali bagwaleddeko bero ali omu yekka gwe mmanyi eyali akoze ebyafaayo ne bamuwa bail musango gwa treason yali kiza besigye yekka gwe nalinda byeko simanyi muntu mulala gwe baali bawaddeko bail ku musango gwa treason naye besigye naye baabo
não foi na bail como sabe o prisão. Ah, guys, tugenda mu nsheya leero omukyala bawe yafiira South Africa, bawe yafiira South Africa naye mulamu we yeefuga ebintu, agamba nti mulamu we lw'eddogo lye yeefuga ebintu byonna, naye nga nagenze okunoonya nagenze ate omubuuza omukyala ono n'enzuula nti no baamuwa ikazi nnya ez'ettaka, naye omukyala agamba saawa zino ekisinga okumuluma mulamu we alumiriza mulamu we mbu, nteekako ekyambu, mbu yeyatta bawe, mulamu because bana bazaalibwa babiri okusinza bagenda okuda story, bazaalibwa omukyala omuwala omukyala mulamu yazaalibwa ne bawo ono omukyala bo so bali mu nsi babiri bokka bokka, omuvubuka n'asalawo n'akola, oba omusajja n'asalawo n'akola ennyo n'asembeza sisita we nga gwe yeesiga, nga bamanyi nno baba muzaalibwa babiri mu nsi era oba n'omuntu omu yekka gw'oba weesiga, so mbu bwe yeesiga sisita we ate sisita we n'agamba owaayi ebintu bya brother bino byandibadde byange, mbu n'asalawo okumuggya mu nsi ye n'asigaza ebintu, agamba nti no ate omusajja ono omwana gwe yaleka ng'azadde omulenzi omukulu ate asenga oba bba asenga asenga omwana ono yasalawo okumusiranya naye ate agoberere ekkubo lya taata we, because yali akimanyi nti no omwana ono yekka y'ayinza okubanja ebintu bya taata we, kati omukyala ono kyekisinga okumuluma nti omwana we wa myaka 2 naye alumiriza nno senga we yamusiranya yamwonoona yamuloga, because yali akimanyi nti no omwana ono yekka yasobola okubanja ebintu bya taata we. Jjukira nno senga ne taata baali bazaalibwa babiri bokka, so taata bw'afa automatically senga yeyasigala ng'ali mu bintu era yeyatwala control. Let's go in short, bwati omukyala bwanyonyola nyonyola mu audience bino naye bagenda zigatta wamu, because tetulina budde. Omukyala bwati bwanyonyola, uliza story. Hello? Amannya go gwani nyawo? Amannya gange nze Anet Naluvowa. Okubidde wa? Nze mbeera Kaliisizo naye nga ndi wani wa sisita wange. Wa? Ne Nansana. Kati Kaliisizo gye bakuzimba. Sooka oviire abalayikaana. Wangi ssebo? Oyo ani akuli okumpi? Abavuddewo. Kati ewa Kaliisizo gye bakuzimbira oba wali amaka? Ewa Kaliisizo gye banzimbira gye nali mbeera ne bba wange nga nkyali mwana muto, namufumbirwa nga nyina emyaka 14. Ne tuzaala abaana 14? Yesebu, nali mwana muto. Nga ye ayina emyaka emeka? 14 gw'ogimanyi? Ye ayina emyaka 18. Twali baana bato. 14 nga already n'ofumbirwa? Baali baana bato kuba nali mbeera mama wange, nga bw'omanyi abaana n'enziruka baali bandeka mama wange omuto nga mpisa bubi. Kati 14 nga already no, lwaki omulezi tebamukwata? Era baatukwata. Baabakwata? Baatukwata ne batikibamu ne bamala ne batita, nabanyonyolamu ng'ewaka sobola kuddayo. Baabo baali bamuyitaani? Baali bamuyita Ssenyange Fred. Kati ki ekyaliwo exactly? Ekyaliwo nali mwana muto n'enfumbirwa n'enzaala afaata, naye ng'abaana buli mwana gw'enzaala afa kuba nazaala abaana bataano bonna nga bafa. Kati oyo sisita wa bba wange n'agamba tugende mpola, tugende mpola. Oyo sisita wa bba wange tugende mpola nnyabo. Ese bawo yali yakuwasa gundi mu mateeka lake yakwanjula yakuyakyala ewamu yakola ki? Obanga bwe wadduka just n'obeererayo eyo? Nabeererayo naye yamala ekiseera n'agenda n'alabako taata wange. Na taata akuzaalira ddala? Na. N'amulabako ng'ewaffe era amanyiiyo. Ekitegeeza obufumbo bwakakubya eddinisa, kawondoka kubya eddinisa. Ekyo. Kati ne tubeerawo bwe yagamba omukazi mugobe ne omwami wange n'afunako abantu abakulu ne bantambulirako ne nzaala omwana omulenzi.
kwecha tanga abana batano bano abasefu wali amaine obana namuzalanga nga mulamu n'omalo munaza n'omuwebbere n'omusanga buliri nga akudde abatano bonna bwe bati nga bonna bafa bwe bati bonna bafanga bwe bati mpozi abalongo bona seerera buseere kinengwa era nabo ne bavaamu ne bafa waseerera ng'otambula naseerera nga ntambula nawulira ng'omuntu ansukuma ng'omuntu akusindika ng'omuntu ansindika nenseerera nengwa ne bavaamu nga ba myezi munaana baba baana tebabasobola bataasa batwalamu ekyobeeto bagondo bamu ekyobeeto baki babaide time bavaamu nga bafu nagenda obazaala ng'omu ejjinja lyamukuba wano kuba nagwa ku jjinja ng'afudde kati nakato ye yakaaba naye yafa luvannyuma wasa ye yalinga akale nga ye ejjinja lyamukuba ne bagamba lyamukubye nnyo n'afiira mu lubuto wagwa ku jjinja wagwa nnyo nagwa nnyo kiwali otambula ng'ejjinja liryawo wa kiki nali nga nyimiridde ne mpulira ng'omuntu ansindika n'ogwa n'ogwira olubuto nengwa n'engwira olubuto kati ng'ogundi ng'omwami olwo muli naye abaana bonabona ne bafa nga bona bafa mu ngeri eyo bwetyo abaana bataano akati omwami nakoma okubeera naye ku baana bana n'agenda e South Africa olubuto lw'abalongo yandeka naalwo naye n'omwana gwe nnina yali wakati eo yeyali adda ku balongo ono gwe nnina kati eyo yasigala yeyaliwo yekka wazaalako awo omulala n'asigalawo n'olyoka ofuna olubuto lw'abalongo nazaalako n'asigalawo era kati gwe nnina oyo yekka nenfuna olubuto lw'abalongo era lwo lwavaamu n'olwakizza okay n'olwakizza nalo lwavaamu olwakizza namuzaala mulamu naye yafiira mu buliri nga maze munaazi naye n'afa bw'atyo kakati ono sista bawo gw'ogamba amannya ge yaani ye nnannyange goleti ye mukulu wa bawo ye muto ye yali atya ye mukulu wa bba wange era bwe baabazaala abaana baali basatu omu n'afa ne basigala babiri kati kiki ekyaliwo ekizakitire bbaawo nga bwagenda South Africa kati bba wange bwagenda South Africa nabeera eyo ne tukola n'ansindikira sente ne tugula poloti ekaliisizo poloti eyo era twagigula mu bitundutundu ng'ani agula mu mannya ge ng'ogula mu mannya ge oba ogula ne bbaawo yagula mannya ga bba wange era n'endagaano anti yali eri gwe lwaki gwe wagula otya ate mu mannya ge nga yali eri anti ye yali eri n'ansindikira sente kuba omwami gwe bayita Sheikh Anas Ssesimbo oba omuwulira ye yatuguza tuli banneiba Sheikh Anas Ssesimbo oyo w'okusimba oba ali ku simba oba ali ku ki oba ali ku simba alika yadda ku simba yatuguza era tuli neibawe kuba sente yazisindikiranga nze nenkasula omwami oyo paka we yazimalayo ne batuwa endagaano kati munange n'agenda bwe yagenda omukazi n'abeera ng'akubira omusajja yandeka muzigo n'agamba engeri gy'olina omwana omuto oyo ono gwe nnina wano kampite sista wange akuume ng'abazimba baleme kubba seminti sista we ye simufumbo yali simufumbo yazaala abaana bataano naye n'avaayo mu bufumbo n'abeerangawo n'abaana be n'abeeraawo n'abaana be nazaalawo ne sezaalawo weebali baafa bombi bombi kati munnange bwe yajja okuzimba abeererawo ddala nga nze tukyo tuli muzigo gye yandeka naye ng'agusasula omwasi nga tusasulira nze ne ssenga nga mwenna musula mu muzigo
iye ne senga sengawo sengawo abantu ba sengawo aha sengawo abana ntinze muisa senga kati olwa mala ennyumba negwa ne senga nakola ki natandika ennyumba olwaggwa senga n'agamba omusajja omukazi malaaya kati ngeera omuntu bw'oba tobeerawo omuntu n'akugamba ekintu era olina okikkiriza kuba gw'oliwa gw'olina omuntu oyo kakati bawo ebbanga lye wali omaze naye lwaki teyagamba n'omukazi wange ebbanga lye maze naye tabeerangako malaaya ate munnange basajja muntu oli muganda we yali amwagala nnyo nnyo nga bukyayogera kyakola ki kyawulira kuba namala n'omusajja emyaka 13 South Africa yo yamala ebbanga ki nga takomawo yamala emyaka 5 n'akomawo netubeera ffenna naye nga ndeka waka nagenda wa naddayo South Africa yaddayo emirundi ng'ebiri ogwokusatu gwe yafiirako okay kakati aha kati se bamugamba nno omukyala malaaya kati bwe bamugamba nti omukyala malaaya n'atandika okuba nga ayomba ankubira amasimu anvuma biki senga yennyumba bwe yagwa yasigalawo ange senga ennyumba yamwe bwe yagwa nebbaawo senga ye yasigalawo yasigalawo era n'abeeramu eyo ennyumba nga gw'obeerawa nze nembaviira nenzira ewaffe sseguku gwe lwaki wanooba saawa ezo mangu nnyo nga bbaawo taliyo lwaki tewalinda bbaawo kwonaakoma n'olyokwonooba onti omusajja we namukubira essimu n'angamba viira senga ofune ennyumba nkupangikirize ennyumba bwe naakumako tulyoke tuddeyo ewaffe nga lwaki tagamba senga yabavaawo ewe because awowo lwaki alekawo sista we gwe ate gwe n'akujjawo lwaki sista we yababeera mu nju ate nga mukyala mukulu taata nkubuulire senga ye mukazi asinga obulogondooza mu nsi muno eddogo yali yasiriwaza muganda we omanyi okuddira omufaliso inchi mukaaga n'otamanya muntu ki ateeseemu ddogo n'asala omufaliso nga bw'olaba omufaliso mu mabbali n'ateekamu olubugo lulimu amagongolo lulimu obuti lulimu empale zange yazitwala n'ateeka emitweto n'emitweto nze natambula nga simanyi nti ngenda neŋŋenda ewaffe era taata wange yagamba viira abantu abo komawo wano ewaka senga wali nga ennyumba tennaggwa mwali mubeera mwena mu muzigo gwe gumu twali tubeera muzigo gwe gumu ye nga bba omuzigo nga gwa like ennyumba nga namba omuzigo rooms bbiri nga because ntunula senga kisenge na ddiiro kakati ye yajja n'abaana be yajja n'omwana omu abalala n'abaleka eyo mukyalo ewaabwe wa gundi we wabbaawe kati nga lwaki muganda we aleeta senga ono like okubeera wamu n'omukazi omukazi omukulu n'amuleeta ate mubeere mwembi azifu muli ate nnange simanyi senga ono nga bata nabaku nga bakakuwasa ye nkolegana ayo naye yali etya twali tukolagana bulungi nnyo nga njagala naye yanneefuulira ku ssaawa esembayo ng'omusajja amaze okuzimba enju n'agamba nze baatuzaala baana babiri lwaki buli kimu omusajja akiwaggwe ng'omusajja ampa buli kimu kuba buli wiiki yampeerezanga ssente 300 n'agamba labirira omwana wange bulungi mu nnyumba gye yali yampangisa nga n'ennyumba agisasula lwaki alabirira ggwe gw'oli muganda we nze yansuula n'alabirira omukazi gw'alabye obukulu ng'ate n'afumbirwa ndi mwana muto kaliisizo yonna bakugamba yonna omwana oyo yali muto kakati bwobaviira n'odda ewaka bbaawo n'akugamba nobaviira odda ewaka bwe mbaviira n'enzira ewaka n'embeera ewaka n'ankolera saaluuni n'embeera mu saaluuni n'akola saaluuni nga gw'oli waka nga yampangisizza nga ndi waka ng'obeera waka wammwe oba nga yakupangisiriza ennyumba yampangisiriza naye awo ewaka esseguku we nafuna ennyumba
kati nga bw'omanyi eby'abasajja mu kukomawo ndoza yali yafunayo eyo omukyala mu kukomawo yakomawo n'omukyala ng'alina olubuto najje ewaka ewaffe naŋŋamba ono munno najja n'omukyala yajja n'omukyala n'agamba n'oli najja n'omukyala paka mu maka ga kitaawo aje nje yampangisiriza yali aze kulaba mwana ku vidi najja gy'opangisa najja n'omukazi omulala n'akugamba ono munno naŋŋamba ono munno n'agamba n'oli naawe ono ye mukyala wange tugende tulaba omwana ku vidi omukyala yali muna Uganda Soga yali muna Uganda Musoga kakati yamutika n'amutwale South Africa gwe ng'akulesa kuno kakati mbuuza kakati ye mukujja wali omanyi nti n'akomawo yakugamba era mukujja yatuukira wuwo era mukujja yaŋŋamba naŋŋamba nkomawo twalula abaana abaana ki abalongo abalongo baali tebana bakufa by that time baali bafudde naye nga balina okubaalula ne baba bafudde babaalula kweri kati mu kwalula abaana abo yaŋŋamba nkomawo twalula abaana mu kwalula abaana abo era nako kitaliwo senga yagamba bbaawe muganda we singa omukazi yafa tewandiyaludde baana bano oba yali yakola ki muganda we simanyi kati abalongo babaalula maama gwe n'alongo toliiwo nga siriiwo babaalula ne bayingira n'ennyumba nga siriiwo kakati bbaawo mu kukomawo kuva South Africa teyatuukira wuwo ekitegeeza yatuukire n'ewaka ekaliisiza eno gye mwazimba oli mukazi we n'asula mu nnyumba gwe gye wazimba ne sista ekitegeeza omukazi yakusooka okusula mu nnyumba nzisaagisula namu ennyumba gye twazimba kati ennyumba eyo n'azimbawo ennyumba z'abapangisa self container ziri bbiri ng'eno ey'amaka weeri n'azimbawo self container bbiri kati self container ezo ebbiri n'agamba ennyumba eneemu ya mwana wange kulyamu pokimane ku ssomero owange ennyumba endala n'agamba ngiwadde ssenga mu bulamu owulira naye nga lwaki abikola awo wenyininyini ewuwe ssenga bw'aba ayagala omugu lwaki tamufuna sente n'amugula ka poloti awantu awalala ennyo n'abeera eyo lwaki abikola wano mwenawe nawe muli munange taata buli omu ekintu ekyo yakyogera agamba senyange weeretedde olumuteego lwaki odidde muganda wo n'omuteeka ku lugundi lw'ennyumba yo ewali bakazi bo kati ate omusogo ono nga yamuwadde ki omusogo ye bagamba yali yamugulira ewaabwe busoga ennyumba naye ng'ate yamuleeta mwene eyange nga we babeera okay kakati bwagendesa bwakomawo na gwe wamanya bwe yakomawo n'atuukira mu nyumba gwe wamanya bumanya bw'akomyewo akomyewo na kyatwala bbanga kiyo okunoonya gye yakupangisiriza kwolwo lukuvidi lwe yajja anti kyatwala bbanga ki like yayisawo wiiki oba nnaku ssatu oba okujja gy'oli ng'avudde South Africa yamala mwezi mulamba nga tajja naye nga gw'okimanyi yakomawo nga ŋŋamba nzize naye ntegeka bintu byakwalula baana nakuyingira nnyumba olwo ng'okimanyi yajja n'omukazi oba nga tonnakimanyi nga nkimanyi baŋŋambye yajja n'omukazi ne ŋŋamba kati ndagawa ani akugamba neyiba wange yaŋŋamba ate nange kati jukira bwe yajja ne mugamba baŋŋambye ozze n'omukazi naŋŋamba era ngenda mukuleetera mwemanye kati olwajja n'amukwanjulira nemugenda ku viddi netugenda ku viddi naye nze viddi namugamba gwe tambula ogende ne mukazi wo
singo bado ya galanze ngende nawe wandile seri mukazi wono jia netugena netulaba omwana era bagenda ne balaba omwana mujja onagenda nalaba omwana nga gwe toliko nga siriiko nasigala waka kwa zino yine miaka emeka kwa zino yine miaka abiri mumwenda naweza miaka asatu nenga mu miaka miaka abiri mumwenda obufumbo olwedde wabumala mudde miaka kumi n'esatu kati nenkolaki netubeerawo senga omusajja bwe baalya sente ndooza ne ziggwawo nga bamaze okwalula abaana bayingidde enju n'aleka senga ewaka n'addayo ne mukazi we oli gwe bangali gwe bava covid omusajja addamu ko okujjewo like okusulayo okwo oba okubeerako naawe teyakomawo tegeza alinga agamba akutadde yatuuka okuddayo South Africa nga takulabye yaddayo South Africa nansindikira sente emitwalo ataano ngamba yaddayo yatuuka okuddayo South Africa nga teyebaseeko naawe nga tazzeeko wuwo nina yansindikira sente nangamba mama w'abaana sente ezo nzikulekedde zira okukola ki okuzisaako nzizeeyo naye kati nga lwaki akulabiriza ebyo byona byona naye nga bw'aba akomye otakulaba takubeerawo nawe nga bbaawo mani simanyi oba muganda we yali yamuntamisa simanyi kaki ekyaddirira kati kyaddirira bwe yaddayo yamalayo gyali emyaka ebiri nankubira essimu nangamba nkomawo naye omwana oyo ayambala engoye zenkana ki n'engatto kuba alina ekigere kinene naye nga mu bbanga eryo emyaka ebiri eyo yali akuwa obuyambi yali akola ki yatuuka ekiseera nga takyampa nga takyampa nangamba nkomawo kwenza okomawo ddi nangamba nkomawo ku lwomukaaga ku lwokusatu yankubira lwa mukaaga nangamba nkomawo ku lwokusatu kati ku lwesande ku lwomukaaga ekiro waaliyo n'omupiira manyi ebyemipiira sibimanyi omupiira ogwo gwali gw'amaanyi kuba nawulira nga abantu bakuba enduulu wangi kati bwe yankubira essimu nangamba nkomawo kati ku lwomukaaga ekiro muyaa okulaba omupiira n'agwa mu kinaabiro n'afa bwe bakugamba esambwe South Africa yali ava kulaba mupiira n'agwa mu kinaabiro n'afa yali agenze kunaaba n'agwa mu kinaabiro n'afa nga njogedde naye ku lwomukaaga emisana mbuuza omwana byayambala biki gwani yabikugamba ebyo nti no yagwa mukina abali e South Africa be bankubira essimu ekiro saawa musanvu gw'ekiro nali nevasi baakuba kuyiyo ne bambuuza yegwe mukyala Ssenyange ne mbabuuza yenze kiki ne bangamba Ssenyange afudde ne mbagamba nga era n'abavuma ne bagamba tonkiriwalirako bwe ntyo kyo nakyogera ne bambuuza tukubye longo namba yegwe aneti ne bagamba yenze aneti ne bagamba Ssenyange agudde mu kinaabiro n'akola ki n'afa omulambo bagukomyawo ku lwakusatu era ku lwokusatu bwe yali akomawo ng'asaziza gundi tiketi yali amaze ogisaza wangambye nno ssenga ye yatta muganda we era bantu anti ne mukukaaba yagamba Ssenyange olina amaanyi olaba okomyewo e Uganda olina amaanyi gwe lwaki olowooza nti no ssenga yeyatta muganda we nze kyendowooza nti ssenga yeyatta muganda we kubanga olunaku lwe yamukubira n'amugamba ssenga nkomawo muganda wange nkomawo nga yagula anti yali yagula ekibanja ekyebaateekamu kalitunsi yiika meka zaali yali oba kumi na munaana ebisinga kale biri mu katabo neeno waliyo gye twasimba kalitunsi yiika bbiri emwanyi
na wane waka waluo futi atano kuchikumi. Neri jebate kechidja waliyo ikabiri. Uliwa. Hmm. Katulina kule ya muku vidanti nkoma o omisaji atenkera na akulachi. Na asere na mchinabidu na asa. Mbwatari nesenga wa manyoti ambu ya kumkubira. Ntena manya kubango msaja ya ngamba nkoma u. Na abewa kamba kubide. Yari akoma u kukola business. Kutunda TV na radio. Aleme kudayo nga koye yo. Kakati yeri yari akola yo mirimuchi. Ojisa osa filiko vimanyi msaja watu. Mbya kuhia. Ya kuyia tegera yeye yali yabikugamba nno byakola nje yambulira amazima na ngamba nze mkazi wange mirimu jenkola jya kuyia jya busawo mwe buno busawo bw'ekifere South Africa nkoma weno neno ne dagala nendi twale eri yambulira amazima kakati ogundi emirambo oguva eri South Africa bwe gutuuka kuno mbo mutafiride wele wa mkola post-mortem mba mtu wale mulagu mba mgena ne wa mkola post-mortem ndiyo naba habikola ani ya luonga wakola post-mortem senga igula chita wa noli omusoga noli omusoga nze sebo nkugamba bali vansula bali vansula ngate nze nalio mchalo mkulu ne senga okujao msaja ya tula nange nangamba kansi ndike senga ajira alabirira abazimbi konje kale bajukira bisere byo nali mwana muto nkakati habu babu amala okufa kyekya dirida bwamala okufa nga bazika nga tugenda mu kkooti nga tugenda mu kkooti nga babu nga kale wano twaite tunagenda mu kkooti nga babuuza ani anasigala mu bintu bya senga byabaana ebintu by'abaana because jukira nti n'omusajja afuda abaana bato abakazi mwembi omwana we South Africa yalina omwezi gumu ne wiki bbiri kati owange yali mukulu owange mulenzi kati omwana omulala yalina emyaka esatu ne bagamba omulala era uwo omulala si wange wa mukazi mulala muli abakazi basatu tuli abakazi basatu aha kati nebabuja ani anasigala mu bintu by'abaana fena ne tulonda omuntu waliwo omwami bamuyita Dennis Sansa nga wawo nesenga wekaliisizo omwami oyo amanyikiddwa nnyo yategeka ebivulu by'ekaliisizo bamuyita ani Dennis Sansa ayina ebidongo mm. Netulonda aba bantu bameka babiri. Mm. Wetwalonda aba bantu babiri kwa akaunti kwaliko sente. Meka. Kwaliko obukadde nsanvu. Kwa akaunti ya bao. Ate zaali zisukamu kubanga bugambo obukadde nsanvu. Omukazi we South Africa bamu obukadde mukaaga okulabirira abaana. Mm-hmm. Omwana. Mm. Kati nze ne bampa obukadde busatu. Omukazi owokubiri ne bamuwa obukadde bubiri lwaki oli bamuwa mukaaga mbu ye yali alina omwana omuto sengera byonna yabikola kati sente ezisigadde ne zibeera nga ziragawa sente ezisigadde ne baziteeka ku akawunti buli mwana ne bamuteerako miliyoni kumi abaana basatu ze miliyoni asatu ne baziteeka ku akawunti yaani ne baziteeka ku akawunti ey'omugenzi kati nga ziri nga ani alizijjako nga ziri bazikola nga balizijjako nga abaana bakuze ulira sebo nga ani alizijjako olwo bamaama b'abaana n'ono gwe balekera obuyinza anti kakati gwe balekera obuyinza bwafa because akaunti eyo nga ani agiyinako access ani asobola okujja ku akaunti eyo sente n'okugiteekako ne Dennis Sansa nesenga bebaina aka gundi access ku sente ezo bebaina aka access ku account eyo beba signatories akakuba Dennis Sansa ya yatwala omugenzo ne South Africa kakati mwe mumanya mutya mbu sente gye ziri
ne kugundi mweziri mundagano mu bintu bye twakola ku koti siganye mumanya mutatu kati sente zikyaliyo andi nkujira tata mhm kakati katolo Musa zewe ebyo byo nabyo namutudde mu meeting ebyo babisalawo katikide mu meeting ne babisalawo olwe nyumba enyumba byonna babiwandise n'ebibanja n'ebiki byonna nga bagamba ani asigala mu nyumba enyumba bagirekawo ebeere nga ebeerawo awo nga ya famire n'eri enyumba ya wansi bwe baba bafunye omupangisa esente bawa abaana ati kyeŋŋamba abaana kati ng'enyumba enyumba ya maka ng'ani alina osigala ng'abeeramu senga ng'agirabirira lwaki senga ate nga mukazi ye nga tebasuubira kuba bw'avaawo agende anoonye ebibye nze baŋŋamba mbeere mu nyumba eyo senga n'agamba nze nali nava dda mu maka n'agaana mhm ninkolaki ninsirika kakati ekiseera kituuka omwana agamba senga n'emmotoka yaliwo emmotoka yali benzi gye yaleka mu galagi galagi eno galagi y'enju kati omwana ono bwakuze n'agamba senga senga ng'aganya omuweerera amugamba mbu ye tayagala kusoma omwana n'amugamba senga tayagala kumpeerera kati oyagala nsome ki ni omwana wo omwana wange omwana wo kati alina emyaka emeka omwana wange kati alina emyaka abiri ng'ebbanga kitutte ebbanga mbadde manyi ebyo tebyajuzijuzi wano nakukubirako ko naye n'ongamba oli bize nakubirako ko aha kakati yakola ki mwana n'ava mu ssomero ebibeerawo awo kati omwana bwe yagamba senga senga mpaako ku sente zange ziri ku akawunti ngende ebweru nkole senga yamugamba esente ziriko envumbo gye baateekako naye genda otunde emmotoka ya kitaawo yiyo yafiira ne mu galagi tetusobola giyimirizaawo ebyuma bya benzi bya bbeeyi senga yakyali mu nyumba iye nakati yakyaliwo kakati ebbanga eryo lyonna lyonna waddamu n'ofumbirwa nze mbadde sifumbirwa nga nze mbadde nkola nga nina ka hoteri kenkolamu anti ga okubeera mu ka hoteri kikugaana ofumbirwa mbadde sinnava kati nga senga nga banoonya omuguzi ne Dennis Sansa agula emmotoka eyo ne looya yabagamba omwana oba mumuganye omuwa ssente mumuwe ekintu kyanaakola ki kyanajjamu ssente afune omulimu gw'akola ne baddirayo ebbenzi ne bagitunda obukadde butaano ne bawandiika wali nti ku mugabo gwa kitaawe atutteko ki emmotoka Dennis Sansa n'anoonyeza omwana piki ya bukadde bubiri n'ekitundu nga bw'omanyi abaana ye yasanyuka okufuna epiki naye ng'ate piki yali nfu esente endala Dennis n'essenga ne bazitwala mpulira ne bazitwala omwana n'abeera n'ekipiki yali avuga ekipiki na oba ngeri gye yali tabimanyi bulungi n'atomera ekipiki ne bakitwala ku poliisi era yayisibwa bubi ekibeereyo ku poliisi kati omwana n'akomawo kakati waliwo ekintu kye sitategeera ongambye omwana we alina emyaka emeka abiri ate gwe wangambye olina emyaka abiri mu mwenda nagambye guno omwaka ngenaweza emyaka asatu anti kakati omwana wo bw'aba nga alina emyaka abiri gwe nga guno omwaka ogenda kuweza asatu kitegeeza omwana wamuzaala olina emyaka kumi anti kakati omwana wo tasobola kubeera nga alina abiri ng'ate gwe ogenda kuweza asatu yaweka onerabidde omwaka
Gwoli mkulu na elu wakubo gamba uyo gonimba kati chitegezo boli mu myaka nga asatu mwe tano ba asatu mwe ni chitufu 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 cho yu gira nabu undaba si undaba ngo mtu oli mkulu okula wango mtu te chitegeza mbu woli mtu chitegeza ni wali kumukufumbiru bobanga wafumbiru ina myaka kumi nena ngabu oyo gira chitari chesta suvi rambu chari chitufu chali chitufu because omwana omyaka 14 sisubirambo asola fumbirwa nebachi amani bali wera tachisoboka omwana okumyaka 14 abamu babata natani kana genda munsonga era nasigena munsonga mulundi ogwaso kanabera wa msajja jena funiro lizuta watuko watuko mama, watuko okwega tano msajja nga tona natani kagena munsonga mama wange yande tankole no mu hotel ye wa sister we ka umwana wa miaka 14 otosola kunga mambo waluwe gatano musajja mbu unofume unga tuna tuka noge na musonga Ebera to abikola tuli bana bato wali mukulu waluwe miaka ejo jali wafumbiro wali kinto kubanga wafumbiro wali mwana mtu naeta wafumbi wangu ina 14 kakati bomuge kati che chaliwo kakati munange senga ngomwana amugamba senga ondabo ebizibu byenfunye piki baji tutte naye kati nkole ki omwana nga bomanye byabaana abavubuka nga agenda mu kalitunsi kuba yali mungi nga agenda atemayo oba emiti gyali asatu nga senga akuba enduulu bagamba omubbi wuno aze muki mu kalitunsi wange nga senga bakwata omwana bamutwala ku poliisi za mtu ala ku polisi mwana nga avayo manya omuntu bwe bamusiba jane mize mirala banendo za je bamuwa wakomawo nga agamba senga ve waffe tegama nga mutaddemu omutima aha tuvire biki waliwawe kiyumba kyenkoko omwana nga akikuba iyo mwana atenge ngeri jali omulenzi ko zinoza nala basenga okumusibisa na ina akwatuba obusungu nga chukuba nga chika kutaka nga senga damu atumi abasirikale nga baku atomwa na bamutwala ku prison ni kalisi zo era twagenda yo tugenda yo nga lawyer mugamba senga lwaki osibisa omwana wa muganda olw'ebyenfuna lwaki toyabya lumbe no lumbe lw'omugese bana lwabya balwabizza ku lw'omukaaga buno mwezi ogwo munana kati munange nga lawyer amugamba yabyo olumbe ebyo byonna biggweewo okuddamu okulaba ng'osibisa omwana ono mutwala makomero olw'ebyenfuna gwe ngenda okuddamu okusiba senga yakola mulimu ki talina mulimu gwakola abeera awo waka kulimaalima awo ng'akola ki nga agamba olumbe luliyo nga 24 ogwomweda ogwomunana ogwomunana guno nga tujja okwabya olumbe twazze okwabya olumbe twasanzeewo abasirikale twasanzeewo amagye nga mbuuza bino byaki nga nti senga ye yaleesa amagye omwana ayagala kukola fujjo kunze yekaali nga tusirika nga waliwo omwana omulala omulenzi gwe bateese ku busika owookubiri ate nga n'omusajja yagamba omwana oyo si wange simwekakasa bulungi omwana owookubiri w'omukyalo oli omulala atali musoga atali musoga kati gwe bateeseeko ku busika kano bano abateeseeko omusika nga bagamba lwaki oteekako omwana ono ng'omwana omukulu waali ng'omusajja agamba omanyi nti nsobola okusitula omuzimu gwa ssenyange ne gujja ne gwerondera omusika senga lwaki okola bw'otyo senga n'agamba nze nsazeewo nze nnyina obuyinza ate oli omwana yantegeera ono tantegeera nze mukuzizo ono omwana ono omukyala kati mbuuza mwagenda ddi mu kkooti because ongambye mwagenda mu kkooti n'esalawo mwagenda ddi mu kkooti mu kkooti twagendayo mu gwokutaano nga amusibye
Twagenda yo mu gwokutaano n'ekibaluwa kya chairman nkirina. Nga amusibye looya amusiba okole fujjo. Okole fujjo looya amala asalewo ayabye olumbe. Kakati gundi ne kkooti nemusalawo ki? Kkooti n'esalawo senga ayabye olumbe. Buli omu afune ebibye. Kati mukwabya olumbe mwasabasazeewo ki? Mukwabya olumbe omusajja abadde n'ebibanja, abadde n'ewaka, abadde n'emmwanyi n'amataka kale. Omwana owange baamuwadde ettaka yiika nnya, oli omulala ne bamuwa yiika bbiri, n'omulala ne bamuwa bbiri. Senga ekibanja ekimu ekiriko yiika ssatu n'agamba kikye yalabirira omugenzi. Kati wano ewaka nze we nawo n'abonera, tebalina kye baatuwaddeko wadde n'aka. Baawaddewo omwana ow'omukazi omusoga ennyumba emu, eno ennyumba ennene ne bagiwa omwana ono omusika n'ettaka ly'ekijja. Ne ennyumba ennyumba ennene teyina kubeera na muntu yena, because ago entabiro bonna bana be balina okuŋŋaanira wewaka. Buli omu yamugambye n'amugamba awo waka, buli omu waalina okujja ne bakuŋŋaanira awo. Baagambye ennyumba eyo balina ogimuwa nga awezezza emyaka 18. Ne bw'aba awezezza 18 galina kubeera maka gaabwe bonna. Ne mbagamba ennyumba eri eya wansi, nnyumba eyo omusajja yaleka agambye ya mwana we kulyamuko kukimanyi. Bwebanga erimu ebisenge bina, mugikwate mugisalemu, buli mwana mumuwe omuzigo. Ogunaakola ki? Ogunaamulabirira. Bangambye gwe toyogera. Kakati maama gwe olina buzibu ki? Because ndaba omwana wo ola bamuwaddeyo wiiki, iyi Kenya ze bamuwadde ziri side ki? Ziri eri wansi mu ntobazi eno gye basimba kalitunsi. Ate kasita bamuwaddeko. Naye nze ekyasinze okunyuma, ekyasinze okunyuma mu byonna, senga mwana wange kumusuula bbali n'abeera nga atali mwana wa waka. Senga twamubuuzizza. Ate nga bamuwadde? Esente zaali ku akawunti ziriwa, zikwate ozituwe, yatugambye siina wadde ekikumi. Omwana wo bamusudde batya ebbali ate nga bamuwaddeko? Nze lwaki amaka gange tebaganzirizza, waakiri ne baddira oba ennyumba eyo ne basalirako buli mwana omuzigo? Kale eno n'ebeera ya famire nga ffena we tutuukira. Kati gwe kiki ekisinga okukuluma? Nze ekisinga okunnuma senga yasi omwana wange yamwonoona. Omanyi omwana okuba nga yayonooneka n'abeera awo nga talina mulimu gw'afuna, ne bw'aba afunye omuntu yaloga mutabani we era naye yamuloga atya? Omwana ali awo tategeereka, ne bw'omugamba ekintu kwegamba akola bya kiralu byerere, nange maama we takyantegeera nga maama we. Kati omwana aliwaye? Omwana ali Masaka. Akola mirimu ki? Talina mulimu gw'akola. Sengera ye yamuloga? Nkisenga buli waafuna omulimu nga bamugobayo, oba omwana abeera awo n'agamba nze nvuddeyo nga tomayina kimujje na ku mulimu. Era senga ye yamuloga? Nze bwe ndowooza senga ye yakola omwana oyo ekintu. Ngo wali ogezezaako okumutambulirako okulaba kiki ekikyamu kye kiri ku mwana wo? Namutambulirako naye nga buli omu angamba senga yakola omwana ono ekibi. Lwaki tebamujjanjaba baali bakugamba awo? Ntambudde nemutambulira paka eyo Busoga, buli omu nga angamba agenda kuwona naye sirabawo njawulo. Kati nze oyagala nkuyambe ntya nnyabo? Nze kyeyagala okuyamba omwana wange atereere, waakiri kale afune omulimu akola aleme kubeera bw'atyo. Kati ye senga mwali mugiserekawo ne mwogera n'omubuuza senga kiki ky'oyagaza omwana wange, lwaki wamukola bw'oti? Nemugamba senga omwana wange lwaki ali bw'atyo, naŋŋamba mutambulire. Bw'atyo bwe yaŋŋamba, naŋŋamba tambulire omwana we ayina ekimutawaanya.
Okay. Kati eka ziliye nyavu zaba kuwe viwandiko vyazo. Viwandiko tia vituwade ya gambie mbu tujia koma o wivana huwa haba tulesho mpunta ajatuwe viwandiko. Nenga mwiyonabio na mwate seza kuma wikole devi wandiko. Echi wandike chiragabio na vionabio mwagabio entino chino bachi wade gundi chino chagabio gundi ka sivi ya mukamwa. Gundi nazi kubie vifana njirina. Sikuwa vifana nji, echi, empapula. Sigenda kuogera bingi vya nyonyo demu biwulide. Chenja galo kugamba. Simanyi saa mamanyi kizibu nyo mtu okuwa magezi kubyo bugagga byo naye abasajja twandibaddenga bagezi nnyo ne twempoweringa bakyala baffe nti bw'obeera mu business empowering mukyala waberenga kwegamba ngaakya ayinako obuyinza ku business yo nti muyingizeemu mu business nti nobwe mba muvudde obuvudde kulamu ensi eno ayina w'asobola okukaayana ze mbabuulira. Sigenda kuogera bingi naye kati ndowooza n'ebiri mu famire ya Tamale emirundi mwatandisa obiwulira. Mukyala omwalumiriza ategundi tebampadde buyambi bw'ojjanjaba mwana. Imagine Tamale tannaba kuvunda. N'omuzimu gwe tubeera awo ne twogera nagwo gukyali ku nsi gunyumya. Takatonda tannagulamula. Naye batandise ono akaayana ono tampa buyambi ono omwana wange yalwadde tamujjanjaba. I love you so much. We're gonna have a country. Sigare. Ate omulundi oguddako. Aherini.